Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika ne mwenna abampuliriza mu biti byombi eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka Wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya n'ebigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nsaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu obwo bubikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunakwera nga tutandika ebbaluwa okuva mu maluŋŋamya aba Galaxy alankiddwa the Guardian of the Galaxy mu Lunyanyimbe. Nsaba tukole ekikkowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo littukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kyo ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti ggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga ye ggwe kkubo, ye ggwe mazima era nga ye ggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeeremu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti, tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, mu nsi gye mulimu abaagalwa buli kintu kyonna kikyuka ku lw'obulungi bwammwe, era ng'abaana b'abantu bali kulinnya ku nfeete ku lw'ebyo byonna ebizze bikwatira ensi yammwe mu lutuula olwa wansi. Abaagalwa, ebiro ebituddemu ebibadde bituddemu embeera etawoomesa nnakabululu, obuwonvu n'obukko n'ebyamagero binnyikidde Sseŋŋendo Nnattimba mu muzannyo guno ogw'olulubaale n'ebyo byonna amakungula agavudde mu byonna ebizze bitambulira mu lugendo lwammwe nga Sseŋŋendo. Kubanga Sseŋŋendo Nnattimba ne Galaxy yonna ekosebwa Sseŋŋendo Nnattimba weeyimusibwa. Era kino kiba kitegeeza nti ne Sseŋŋendo yenna eri kuyita mu nkola y'emu ne sseŋŋendo zonna ezitudde mu Galaxy abaagalwa nazo ziri kuyita mu nkola y'emu era nga mwenna muli kuwanirirwa abaluŋŋamya aba Galaxy eno okubeera nga mutambulira mu kitangaala kyammwe ekya nnamaddala. Okitegera abaagalwa, tewaliiwo kinnoomu ne sseŋŋendo zonna nga we muli ne ku sseŋŋendo zammwe, sseŋŋendo yammwe, sseŋŋendo Natimba erekeddwa emabega. Mu ngeri eno kyetaagisibwa nnyo okubeera nga mulaba okuyimusibwa okunene okusinga okuli ku sseŋŋendo yammwe kwokka. Era nga abantu bangi nnyo nnyini ddala abeerabanga abalwanyi abeetengeredde mu kifo ky'okulaba, mu kifo ky'okubeera n'eriiso eddene eribalaga nti muli kuyimusibwa era muli kulwana ng'abantu ab'awamu era ne sseŋŋendo ez'awamu. Mu mazima ddala amayimusibwa galina okubeera nga gayimusibwa mu birowoozo byammwe mu ngeri ennene. Kino kibayambe okusobola okubeera nga muyimusa, mufuna amayimusibwa agatajja kulemererwa oba ge mutajja kubeera nga mulemererwa. Era abo bonna abagenda okubeera nga basigala mu nkola eno balina ebintu byabwe oba endaba yaabwe oba ensonga lwaki bakyayagala okubeera nga basigala mu kakuniza akakadde. Kitegera? Eri abo bonna abateekwatidde mu nsi ya wansi, kya muwendo nnyo okubeera nga muyimusa entegeera yammwe. Ebitonde ebimu byesanga nga tebikkiriza kuyingira mu byayita byabwe oba n'obivaamu, kubanga biba bitya ekitangaala. Mu kifo ky'okubeera nga bakyaniriza, bayagala kubeera nga bakyasigala mu muzannyo gwa sseŋŋendo na ttimba paka akaseera ak'oluvannyuma nga basobodde okubeera nga bakatambulirako mu ng'abaana nga ekitonde oba ng'abaana b'abantu mbwannamunigina. Abaagalwa, Ssuulwe ono ababisse amaaso, tebayagala kubeera nga bamweggyako. Ke kaseera abaana b'abantu basobole okubeera nga balaba n'okufuna eriiso ery'omwoyo waabwe mu kitangaala kyabwe ekya nnamaddala. Kye beetaaga okubeera nga bakola kwe kubeera nga babeera endabirwamu ku ekyo kye bali, basobole okubeera nga batuukiriza ebyo bye balina okubeera nga batuukiriza. Kitegera? Mu ngeri eno, abantu bano abeekwatidde mu nsi eya wansi era batayagala kubeera nga bakyuka, abaagalwa, tebayagala buyambi bwammwe. Y'ensonga lwaki abantu abasinga obungi tebayagala kununulwa, kubanga entegeera yaabwe bo gye bakozesa okubeera nga basalawo bye babeera basazeewo mu lugendo lwabwe. Y'ensonga lwaki banaabira mu ngalo embeera ey'okukoowolebwa kwabwe okudda mu ndabirwamu yaabwe ey'omunda, kubanga tebannaba kutuuka ku mutendera ogw'okukula, tebannaba kubeera nga bakungulwa. Abaagalwa, buli wodda mu mayengo ag'amayimusibwa, abaagalwa, abantu bano beesanga bo nga beenyigira n'okubeera nga beeyingiza mu kakulinzo kano ke bazze bamanyiira mu lugendo lwabwe. Nga we muzze nga we mukola kyonna ekisoboka okulaba nga muyingira mu nda yammwe okunoonya ekitangaala kyammwe. Abaagalwa, abantu bano ekitangaala kyammwe kibaziba amaaso. Nga we muyingira okubeera nga muyingira ssemayanja ey'okwagala okw'Obwakatonda, abantu bano buli kiseera beenyigira mu nsi ey'okulowooza nti tebalina Katonda mu lugendo lwabwe oba mu nsi yaabwe. Bakkiririza mu kubeera nga beekweka amaaso gaabwe, bakweka amaaso gaabwe n'emitima gyabwe. Kino ne kibaleetera okubeera nga ensi eriŋŋanga nga y'ebawanga. Ku lw'ennyonta eno gye balina ey'ekiseera ekiwanvu, emyoyo gyabwe gyesanga nga mikalu, mikebe mikalu, paka olunaku olumu we balibeera endabirwamu ey'emyoyo gyabwe ne bategeera era ne bayingira mu nda yaabwe ne bategeera nti bazze batambula nga mu nda yaabwe kkebe kkalu. Kitegera? Ekyo kye kigenda oba kye kiribanunula okuva mu busibe bwe bazze batambuliramu paka olunaku olwaleero. Abaagalwa, mukkirize eddemeezi lyabwe oba ekkubo lyabwe, mukkirize okuyaayaana kwabwe, mukkirize okusalawo kwabwe mu kwagala, muleke bagende, kubanga nabo bagoberera ekkubo lyabwe lye banywererako, kubanga ekyo kye baawangibwa okubeera nga bakola. Abaagalwa, okuyaayaana kwammwe okubeera nga muzuukuka kuzze kutuukizibwa mu mutima gwammwe okumala ebbanga eddene, era nga omwoyo wammwe atunuulira okubeera ng'afuna okwagala eri abo bonna abalina amayengo ge gamu ago ge muzze mukolagana, ge muzze munoonya mu lugendo lwammwe, musobole okubeera nga gabeera bumu wamu nammwe. Abaagalwa, akatambaala ak'okwerabira katandise okubeera nga kaggyibwawo, kibosoza okusobola okubeera nga mufuna endaba eya nnamaddala, kubanga mutambulira mu kadde akakakati n'okwagala okutakoma. Yeffe abaluŋŋamya aba galakisi eno, atenderezebwa agulumizibwe Ekitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa. Mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akuume.